Gaba St. Peter's Church of Uganda. Tandika n'amannya go mukama. Amannya gange nze Saalongo Patrick Yosia Wakonyi. Mbadde mukulembeze mu kanisa eyo emyaka mingi era nga nkyali. Nenga njagala kusooka kutandika na kwebaza embeera eno kubanga yatusukkiriddeko ate nga si gwe gusoose. Nsooka kwebaza maama ono RCC Mukyala Farida Mayanja Mpiima atukoledde omulimu tetwandibaddewo wano. Twaffe tetwabadde tetumanyi na gye tuyita. Bwegamba nga tumanyi nti abatukoze ekigambo ekyo kubanga tuvudde mabega. Nga tumanyi banene ffe tetumanyi na gye tukola ki. Nga tetulina na gye tulaga kubanga tumanyi nti baki. And what that's what they have been telling us. Kiboba nene. Nga twabatya dda. Naye n'okutuuka wano maama Farida weebale nnyo si ku lw'abakulisayo bende babokka naye abantu bonna kubanga twadde tumanyi nti abantu banene tebakwatikako. Twagala kwongera kwebaza maama Nakalema okuva lwe twatuuse wano otukoledde omulimu ne tugamba banne bulijjo abatuyiikiriza singa twajja dda wano. Ate sebo sikankugambe waliwo omukyala bamuyita Nabulime Beti yankubira nga ne RCC tanambuli ne tutandika okunoonya polisi neeraga nti eyina kyekola naye inspekita general polisi agenda kubakolako abapolisi abatakola mulimu gwabwe. Nolwekyo twebaziza nnyo olw'ensonga eyo ebyabaddewo tebyatandise eggulo abamu era abamawulire mubimanyi gye byatandikira era twemulugunya dda ku bakulu abo abapoliisi kubanga omulundi ogwasooka bwe bajja okutugoba nze natunuligana maaso na maaso ne DPC oyo bwe tuti ku omulundi ogwasooka maaso ku maaso DPC oyo ne mugamba DPC mumenye ebintu byaffe naye ndaga waranti gyosinzirako abantu wano okubawa protection. DPC oyo yagaana okugita ono ewepedu yagaana okugituwa the first time lwe baakola verere kubanga tebatusavinga guli ogwasooka. Omukulu oyo ne mugamba please leta gwe wazze otya yagaana until late sawa kumi nga byonna biwedde waliwo olwevulandi omu yamanyi bwe yagenda n'agijja ku oli eyali agirina nga bamaze okukola omulimu. So ekirunda tebasoose kati okutukaluubirira kubanga n'ogwasooka bwe twagezaako okweyogerako nze banteeka mu kkomera abo anti njogera nze banteeka mu kkomera ono baamuteeka mu kkomera Saalongo Mande oyo Senta Mugodifure baamuteeka mu kkomera n'abalala basatu tebaliiwo wano baamuteeka mu kkomera abantu mukaaga ekibuye katwe otwagezaako okweyogerako naye nga bajja ne bamenya nga tebatuwadde eki waranti emenya even the days before baze bandibadde bakituwadde. So ne tutandika nabo bwe tutyo olunaku olwaddako maama ono RCC lwali lwa sande twali tugenda ku sande maama ono RCC najja nagamba mmwe abapoliisi abantu bano mubaleke basabe olunaku olwa sande mubaleke bakole ki basabe. DPC oyo n'amugamba genda okiteeke mu buwandiike maama Farida n'agenda n'awandiika ebbaluwa ne tugireeta ne bagitugobya ne bagamba bote ebyo ebya RCC tebibakwatako tebikola era baatugoba poliisi netugoba kale kwegamba tuzze tufuna obuzibu naye nga RCC yakiteeka mu buwandiike abantu bano mubaleke basabe naye poliisi netugoba era poliisi yatugoba netutulugunya paka lwe baatugobera ddala ku kifo okutuuka lwe baatugobera ddala ku kifo ne tuvaawo maama ono najja mukyala Beti Kamya najja
minister neba bengeji neba bagamba wachi mugoba abantu neba kati tugenda kubera wano okukuuma kubanga wano waliwo okukayana kwettaka neba gamba ngabo waliwo okukayana feka tubere wano as neutral people tukuume embeera abo baveewo nebali tebajja kukola kavuyo fene ne tugamba kale okutuuka omusango lwe gulikola ki lwe guligwa kubanga twakola apiiru mukotovu apiiru kyatwewunyisiza abantu abajja okukuuma fe twakitegedde okuva ssaawa ssatu naye nga weebali nga bataddewo n'abalala ne bajjamu ebintu byaffe byonna ebyomu kanisa tetunaba kumanya gye baabitadde we don't know where our property is. We have not got it. We don't know where it is. Ne mwalimu ebintu byonna nga bamanya kanisa bwe bibeeramu screens TV screens webadde twatandika okugula TV screens we don't know where they are. Emizindaalo all these things we don't know where they are. Naye twafunye amasimu okuva ssaawa ssatu nga batandise okubijjamu abamu kuffe nze nganze oluusi bwe tunuulira ekintu kyenjagala ennyo ate obusungu bunkwata abamu twagambye tetujja agendayo kiro so tubeerawo twagenze oba zatuse ssaawa nga ttaano eyo ne bagamba nti batandise okumenya oba mukaaga oba ttaano sijjukira ne batugamba gurede eyingiddewo batandise okukola ki okumenya naye ng'ate twewuunya wabaddewo patrols ssatu nga weeziri patrol cars eza poliisi ssatu kubanga abantu bafe obwedda weebali awo naye lwakuba ne bano nga tebabalaba wabaddewo abamilitale poliisi okiwulidde kakati fenna ne tutya kubanga deployment yabadde nene awo wonna nga wejjudde abasirikale netugamba katubireke paka obudde bukole ki bukye era obudde bwe bukedde naffe kwe kujja naye kwegamba nga tulabanga tutunulira abapoliisi ate tugenze okujja nga tebe bapoliisi be bamu nga be bazaate okutukuuma awo ng'ekizimbe bamaze okukimenya bennyini ate nga be bazze okukola ki okutukuuma ne tugamba musirike tetukola kavuyo tusirike kubanga tumanyi nti abantu banene naye nze n'okubeera wano simanyi katonda bwakikoze bannange tetumanyi katonda bwatukoledde n'okubeera wano we don't know how this has happened okumanya nti dipiso oyo waliyo n'abayinza ate okumugamba nti oli arrested nze sikisuubira omukulu oyo yisaabirye singa mumanyi bwe yatuyisa oyo yisaabirye tubasuubiza nti bano ba officers inspector general police ate naye senior lawyer yagambye abasajja bano abapoliisi bano ba officers agenda kulaba nti bagenze mu kooti and tajja kubakwata bino ebyo byokwata nti bagende ku bondi nti bati mukumakya mujja kukyerabya ate n'ekirala lwaki tetumanyi lwaki temunamanya nti ofiisi zino fenna zetulimu zamwe bantu ba bulijjo lwaki muzitya kubanga abantu b'ekisimbi nziramu okubagamba nti nze omukyala beti nabulime nga rcc sinamulia actually njogedde naawe ku simu ya beti oyo bo batumanyi nti essimu zaffe wano tuzikwata buli dakiika ankubide yange no takubye na mu call center naye ekyokugamba nti abapoliisi babatulugunye babasibire bwereere babasanyeku ebyammwe musirise nga mulowooza nti tewali munene asinga ekiragiro taliiwo there is no one above the law we are here to assure the public that anyone reported to be involved in any crime we shall handle we shall follow up we shall not let go there is no one above the law kiruma okulaba nti omuntu wa bulijjo bamusibira bwere you get people and arrest them because you want to steal from them yes. You want to destroy everything you use police cars to carry away all their property you are going to face the law and you're not going we are not going to handle you with glove with they call we are not going to handle you softly you're going to see the iron hand of government
and you will face the full force of the law. Omuntu wa bulijjo, the people you are supposed to protect, you are torturing them. We shall not accept. Nze mama nkubuulira nti bwe baatusiba twabeera ku police bond muloko down nze nsula lungujja waliwo bananga abala basula mutundu naye twatambulanga okujja ekibuye nga tetulina okutambula okukola ki ne batuteeka ku police bond paka waliwo omukyala eyaliwo tewali era twagoo nga tewali musango era paka omukyala oyo waali ku polisi ye OCCID omukyala n'agamba naye era nga bwewantunulidde muze naga naye muze you people you are suffering for nothing tebabagulako omusango naye tubawa polisi bondi mugende mukomeewo paka omukyala lwe yagamba no I'm taking responsibility police board ya mwenye kwa zeki jisazizamu era ndo za teba manyati ba jisazizamu omuchara na jisazamu OCCID HVA na agamba hapana because that was the time nga tuli dalam loko down nga tuli na transport we had to walk nga tutambula kutambuz okuja ku police board what a pain Uganda police some of the policies of police is causing to citizens they are supposed to get briefly here yeah. Okay, in English, as members of the St. Peter's Church of Uganda, but not just the St. Peter's, the whole country, the entire body of Christ, and the whole country, because so many people have been grieved by what took place, not only Christians, but on behalf of all the people, we want to thank Madam Farida, because she's the one who has led us to here. And we want to thank Lieutenant Colonel Nakarima. Me, I didn't know you could come as near as here. You see, we always hear about Lieutenant Colonel Nakarima. Then you... So we want to thank this office, Lieutenant Colonel Madame Nakarima and Madame Farida for giving us this opportunity. thank you. As I said in Uganda, these police officers really mistreated us. They have mistreated us since when was it? Oh, October? No, I mean March. Yeah, since March, they have mistreated us, and we never knew that we could get any help. Even after they demolished this in the morning. We are just standing there. We thought these people were too big. So, we thought we could go nowhere for help until Madame Farida came and we have been brought here. So thank you very much. We really appreciate this. It is our work. Don't even thank us. It is an obligation. Panda, I think you can give us Uganda now. Kamaliza afande kyebaakola se maama abasirikale abo waliwo ennyumba yaffe mwetusuza omuweereza Reverand ennyumba eyo this is a fact abasirikale bagi partition as we tell you now bajja ne bagibamu ebigundi plywood ne bagi partitioninga abapoliisi ne bagi partitioninga ne bwogendawo kati buli omu ne yeegabirako room era ne bawasizaamu ennyumba yaffe eyekkanisa bagi partitioninga they repartitioned it ne bawasizaamu abasirikale ababaddewo abakuuma mukulisa gundi oli isabiri nga ye mukulu waabwe isabiri nga ye mukulu waabwe ennyumba nagitwala mwe babadde basula n'ebirala nga bwe mbagambye n'okuwasa ne bawasa mu nnyumba ebyo gabadde maka gaabwe ffe nga twabivaako nga twasirika thank you abantu abatategeerekeka naye ekirungi waliwo
cameras era tumazo okusaba aba forensics patujeyo footage efana nibyo nebyo umuntu yene yaliwo nge kanisa ya St. Peter's Church of Uganda ndeba ngemenyibwa abantu otujja kubatuka ko kubanga waliwo cameras era footage ya tumazo jitu kirumanyo kitulumye fena fena abana Uganda ate ekitulumu okusinga fa bali mu security kwe kulaba nti polisi ya Uganda eyandibadde kuuma muntu wa bulijjo n'ebintu bye naffe fena abali mu polisi abali mu security forces mu bitongole ebya security omulimu gwaffe ogw'okukuuma omuntu wa bulijjo kwekyo ku kigambo ky'ekkanisa eno okumenyibwa abaaliyo aba security tebakola kyebaali balina okukola ekkanisa netemenyibwa bwe twategezebwa nentegeeza ne information netujuwa His Excellency the President of Uganda netujuwa omukulembeze w'eggwanga natulagira okukwata buli ofisa yenna akola mu government oba mu public office nga tukolagana wamu ne Directorate of Criminal Investigations era aba police aba abadde involved mu kumenya ekkanisa eno be bano tubamaze okubakwata tukute kanime kugamba nti tukute kubanga nze siri omu mu bakwata ntegezeza Inspector General of Police nalagira okukwatibwa kwa officers abo mangu nnyo era baabo babakute ne babatuleetera investigation zitandise kati abakwatibwa mulimu DPC we Katwe we bayitibwa Superintendent of Police Epedu David netukwata officer in charge of OC station owendeba Assistant Superintendent of Police Mujira Yoko netukwata OC Field Force Unit FFU Assistant Superintendent of Police Isabirie Kalori ekyeyongedde okutuluma kwe kuwulira story evudde mu bakulembeze ab'ekkanisa ya St. Peter's nga bakulemberwa abantu bano be mulaba mu maaso wano omwami Yosia manya nga tadde we yagenda Patrick Wakonye Patrick Yosia wako yatubulide story atubulide ebirumira ddala okubona awonesibwa kwe bayiseemu olwa polisi okubasibira obwereere okubanyaga ennyumba y'ekkanisa ne bagyegabira kasita Inspector General of Police amaze okulagira tetujja kubakwata bino byekwata nti mugende ku bondi muddeyo mutulugunya abantu nedda Inspector General yeeyimukidde ate lawyer mukulu mulaba asindika businsa abantu be welcome PRO Enanga oyo yayogerera polisi y'eggwanga era nze kamalirize naye abuulire eggwanga depute we abadde wano balina okubuulira eggwanga polisi kyeyina Think Direct Physical Planning KCCA Mr. Katongole Ivan wuuyo naye tumukute ayambe ku kunoonyereza olw'okuba yasayininga the demolition order ngaakimanyi bulungi nti ekkanisa eno ebaddewo emyaka n'emyaka over 45 years mpulida nga bangamba 49 years ate
Ateni ne plani ya. Katina yete tujia kumuta soka tuyambi okunonyoreza. Lwaki ye yasayininga timu enewe nange ebyo si byange waliwo abanabikola obulungi. Naye kye nkubiriza omuntu wa bulijjo buli munnayuganda ayina olukusa oku to report reporting okuwabira yenna yenna akuyisiza obubi buli ngeri. Temudamu kuwulira nti abo banene munanga ani anaabakwatako. Ate gavumenti omulimu gwayo kukuuma muntu wabo omuntu kukuuma citizens banansi omulimu gwa gavumenti kwe kukuuma banansi n'ebintu byabwe kabamaje ne polisi ne buli munnayuganda kukuuma munne. Naye nga ffe abali mu security ffe tusooka kulaba nti omuntu omunansi n'ebintu bye akuumibwa. Tuwulira bubi nti poliisi yebatulugunya si poliisi yonna era ngambye some police officers bamu ku bapoliisi era mukama waabwe ne deputy we tebajja kukkiriza abapoliisi abamu okwonoona ekigambo poliisi kubanga ensi yonna poliisi yeyina okukuuma omuntu ekukuuma eddembe n'omuntu wa bulijjo. Abakulembeze abali ku byalo ba LC1 leaders madamu LC1 chairperson lwaki nawe waleka abantu bano ababo b'okulembera ne babonaabona okutuusa kati ekkanisa eweddewo abakikoze yes bagenda mu kooti bagenda kuoza emisango naye kati ekkanisa eyo okugizaako ne history yayo kizibu lwaki temwatutuukirira nga bukyali obaoliawo twandibadde tuteekako abakuumi ne tukwata bano bayisa abiri abaleeta ekizibu nga tebanakireeta ntiki abadde basulakifobatugamba bakuumira kanisa baleme kugimenya waliwo abapoliisi abaali basula mu kanisa bano bali abawasa yusabire abadde akulira abo batugamba boka babeerewo ne maada mufalinaaa kababeerewo bakuume kanisa Women's Day ne nzijja paka ku church nagenda okutuuka ku church nga babuulirizi babakasusa ebweru everything nga babagobye ne mu church. So I had to gather them and bring them back forcefully into the church. Enkera kwali kusaba. Nensaba nengamba bananga abantu banenche bagenda kusaba because buli lwasande bakola ki? Basaba. Mbadde nsaba mubakirize echa basabe. I was asked to write, which I did, but unfortunately my request was not implemented. You wrote to who? I wrote to I wrote to KMP, I copied into the DPC, I think. Nga ambasaba nti abantu bano bakirize basabe. But unfortunately, abantu bakirize kolachi kusaba. So it went on like that. But Madam Nakalema, when nali ku church awo, nga tugeza ko kulwana olutalo lwa church, I was about to be gunned down. By who? By police officers abaliwo. They cocked their guns, they wanted to shoot me. Officer Nanga, commissioner. They wanted to shoot me. I would be dead by now. And I wrote a letter. Nawandikira dala mabaluwa. Nepandikira principal judge mugamba ku decisions court is ekola. Bandi bade basoba tubuza because madam twasawo ne judiciary. And anything regarding demolition and evictions. By no kujanga ku locus. Ne bakuba oluchiko what they get from the locus will give them a decision whether to give or not to give an order. But unfortunately that was not followed. So bwe bitya bwe bibadde. So when nalwana nengamba abapoliisi baveewo ne bangamba nti abapoliisi kabasigalewo. Actually I went to Naguru and I saw Mr. Bakasumba, AIGP Bakasumba, and we spoke and we agreed ne basaba in fact police ndi abapoliisi basigalewo bakuume church tayikuni aleme gikola ki kugidimolishinga. Oyo tayikuni naye yani kubanga manya batuwadde Dodovico. It's called Dodovico. Actually I've never met him. But he's a tycoon Mondeva. So
So church ne did you stop you could demolish. Unfortunately, yesterday at night, never did demolish. So it was a very big blow. Eran jagalo kubiriza mwena mwena abalava. Nti ekintu kino nga ebadde batu accusing that we did it. Government did not do it. Abantu abalina personal interest bebakikoze ki? Bebakikoze. President bulijjo asiba ayogera mu kawukumi. Bebakikoze. The president cannot demolish a church. The government cannot demolish a church. Wabula abantu batono bebakikoze for their own selfish interests. So njagala olukwongo mulujje ku government muluteke ku bantu abatona abatafollow nze maki? Mateeka. So njagala okubagumya. Kino ekintu ekyakoleddwa tuli wamu nammwe y'ensonga lwaki tuli wafadde nakalema. Ensonga tugenda zitambuza nga bwabagambye. Tugenda zitambuza okulaba tuzituusa ku ki? Ku mufeete. So that is all I can say, madam. Thank you, madam RCC. I want to come. Njagala kumaliriza nga twagala okwebaza ofiisi yo okuba nti ekulembedde mu kulwanyisa ebikolwa ebinyigiriza abantu baffe. Kakati nga kino ekyabaddewo mu ndeeba kikolwa kibi nnyo. Twakivumiridde okuva mu kiro bwe twafunye amawulire agalaga nti Church ya St. Peter's, Church of Uganda, mujjukire emabegako awo. Twagezaako okukola butaweera okulaba nti tulemesa enteekateeka ezaaliwo ez'okugezaako okumenya church eyo. Olw'omulugube ogwaliwo wakati wa Dodo Viko ng'agezaako okulaba nti anyakula ettaka okutudde church. So ekiragiro ne kiva waggulu, poliisi yaffe yeekatwe n'endeeba okulaba nti waliwo obukuumi okuviira ddala emabega okutuusa olwaleero. Paka n'ensonga ezo zigonjoddwa bulungi nnyo. Kyatwewunyisizza nnyo okulaba nti omwami Kirunda ng'atambuza emirimu gya Mukama we Dodo Viko n'abo be yapangisizza basobodde okuyingira church nga tewali bukuumi buli awo. Munfuna bulungi? Kakati awo we twatandikidde okwebuuza abasirikale abapoliisi abaateekebwawo okukuuma St. Peter's Church of Uganda baabaddewo. Munfuna bulungi? Ekyokubiri kye tubadde tutunuulira kye ky'okuba nti poliisi yaffe y'endeeba ne Church of Uganda beeriraanye. Omuntu okutandika okukozesa ensuuluulu, omuntu okutandika okuyingisa excavator, tosobola kugamba nti abapoliisi abali obulindaala tebasobola kulaba na kumanya kikigenda mu maaso mu kitundu kyabwe. So n'olw'ensonga eyo ky'ovudde olaba osi ow'endeeba twamuggyeeyo asobole okutunnyonnyola akanaana n'akataano okuva wali endeeba ne wano endeeba, kiki ekyagaanye okukozesa obwangu okukozesa ki okulemesa bano. Mufuna bulungi? Ekyokubiri, poliisi y'e Katwe si wala nnyo kubanga tuyina teams mu kiseera kino. Tuyina teams zaffe ziri ku standby okulaba nti tudduukirira poliisi zino eziri ku posti zaffe eziri mu bitundu eby'enjawulo. Kakati awe twajjiddemu abapoliisi baffe ab'e Katwe mwabaddewa ng'ensonga zino zikola ki? Kubanga information baakifunye ku 7:30 gwa kiro. DPC yagezezzaako n'afuna aba military n'abalala, naye nga bano baayingidde mu kitundu ekyo ku 7:00. Munfuna bulungi? Kati n'abakesi baffe tebagenda kusigalayo aba intelligence, kubanga omulimu gwabwe gwakulaba nti balina amatu gaabwe wansi okumanya ekkobaane eribalikola ki eribaligenda mu maaso. So tugezaako kati okunoonyereza oba ddala kituufu abapoliisi baffe baasobodde okuva mu kitundu nga waliwo ekkobaane, waliwo yababadde ssente, nti okumaliriza okumenya kyaki ebitundu 9/10 lwe bafuna information ne batandika okukola ki? Okuyingirawo. So wayinza